ngabala bali mukujaganya nokusikasikanya biyingula wakati mukujaguza amefuga aga Uganda ago mulundi ogwatano mu musanvu abalala bo basi ba mu bujiji nga n'abandi bali mu kimu gotonta nkuluma lunaku olwo omuyimbi Bobi Wine bwe yali ategese ekivvulu kye Busaabala kyokka poliisi n'ekigaana nti teyalina bukuumi bumala kubanga abakuumi abasinga baali bagenze Sironko ewali emikolo gy'ameefuga emitongole zaali teziri busa nga Bobi Wine agobye bumale mu kibuga ekyateeka abasirikale ku bunkenke era ne batandika okugobagana naye ku nguudo za Kampala omu ku baali mu kugobagana kuno era n'akwatibwa nga ye muvubuka agaba akakkalabyo gw'okutunda ice mu Kampala ne Wakiso agamba nti yadde nzaalwa ye Kamwenge naye yalina okuvaayo yeeyunge ku bakuumi abakola ogwannakyewa ogw'okukuuma Kyagulanyi buli wadda. So awo wennyini awo we bankwatira ne basibako ebisango ebitaliyo nti ono mwana yakubye ofiisa waliwo kamera yo neyalaga nti nze nakwata ejjinja ne ndi kubafande. Okusinziira ku katambi kano ono yali agezaako okutaasa omu ku bawagizi ba Bobi Wine eyali akubibwa ate abakuumaddembe olwo naye kwe kumwekyusiza ne bamuyola era ne bamukuba mizibu. Ng'obusajja busobola okukola ki? Nga bugamba yini munanga Bobi yanga storage nga bugamba basaba obukadde buna ne bagamba bubiri cash mbona ku ofisa agaba agamba nti wakati mukwerwa anako omu kuba kuuma dembe yamuluma amannyo agamujijira era ye kwe kujirwa ekirozo nti mpozi bali bamukubye empiso ya busagwa banko atananga okwagala okwetaasa ebusajja nga bunkuba ngali mannyo yanuma nena wulirange empiso ono alina endowooza nti dembe lye okulwanirira omukulembeze gw'ayagala wamu n'okulwanirira abanyigirizibwa ku buli mutendera. Tosobola kukwata ku Bobi Wine kusati buti nti oli afandi nga wendi era sikukkiriza nkola bwenti. Ayongerako nti okusinziira ku nfuna ye teyafuna buzibu bwonna bwe yatwalibwa mu kkomera kubanga mu mbeera eza bulijjo enjala agisula n'agisiiba. Namalayo kubanga bankwata lwokusatu ne nvaayo mande kubanga emmere nali ndya ya bwereere buli ku makya bbiri misana satu olwe ekiro bbiri ngamba akasanvalooza tekawonye. Asuubira okutambula ng'alwanira eddembe era ng'alayira nti waakiri okufa ng'omujulizi nga naye yeetabye mu nkyukakyuka abavubuka abangi bayaayaanira okukwata asati ya Bobi Wine oti bat hakiro ntemaho mukono ngutemaho ningukunkota mukwasiraasa oliani pulezidenti Jojo William Tamale, BBS Terefine, agesigika.